nga wetetekeratekera oku okulayira kwa president yo kakuta Museveni aba position nga bwe badde enkola okulayira kuno bagaye bagenda kuzira tebagenda kubeera nakwoteza ebigambo bya John Mugisha Muntu nalabye kaone ku mwogezi wa NUP nga ayogera ne Bobi Wine nga alabula Bobi Wine alabudde Museveni n'amugamba nti nebo ono layira togenda tetugenda kuva ku nsonga Bobi Wine yada abulira abantu be abantu bangi mwainde subi linji Bobi Wine ngira mumanyi nti biri abiri mugumu akalulu omusajja azoloka wangula n'atwala entebe indeed bimwali mwogera byali bituufu essuubi lyamme lyali okuba amaanyi yagateekawo era bwe guba omuti yagunyeenya omuti gwa Museveni Bobi Wine yagunyeenya ebyaddala guyinza n'okuba gwagwa naye nga tugulaba nti guyimiridde Bobi agambye Museveni tebagenda mutowa bagenda musigalako mpaka leba namujja mu ntebe removing a dictator bw'oyogera statement ngeyo oli omwanya alitwala bubwe abantu abasinga mwali mumanyi kigwa 14 era bwe kyalina okugwa naye ne kigaana many of you were so heartbroken bangi mwagwamu amaanyi gye tutambulira eyo ze mbawulira era bangi Bobi Wine mumulabanga eyalemwa naye mbajjukiza otawala okutwala entebe oba okuwaama entebe luba luwanvu Museveni ono gwemuyi mu bibiri by'essaawa zino yalwana emyaka egitakka wansi w'etaano kati egyetaano tugyogerako ng'ali mu field wali nga yakuba ekikopo naye kati waliwo emirala nga 10 emabegaawo ng'aziba kintu kitegeeza Museveni fought for this thing for 15 years to 20 kuba owulira emboozi ya Museveni ng'okuva mu mirembe gy'abaamini waali ngera y'omu kubali mu kintu naye ng'alina vision nti lumu alifugeki ekuwanga n'amaliza ng'ente bagiwamye so Bobi Wine alina capacity to efuna obukulembeze bw'eggwanga era asobola ekisobola okulemesa people power okufuna entebe kiri kimu essuubi lyammwe mu mukulembeze wammwe wa people power nga libaweddemu but wemba nga mukyamusupportinga nga n'essuubi muliina is very ready and is able okutwala entebe omusajja gwemwagala atwala entebe mu myezi ebiri gwayagala okugituwalako alina amaze emyaka 3-5 naye nga kyategeera kwe controlling entebe ye oye muntu gwemwagala okugyawo within a blink of an eye omusajja gwemwagala okusiguukulula sate yazi ng'azimba amagye okitegeera alina ba allies alina buli kimu kitegeeza alina experience ya myaka 3 ng'ekintu kino akiri makati kitegeeza Bobi Wine need some good time asettinga ekintu kye alabe ng'ekyasobola okutwalamu entebe either peacefully oba mivuyo kuba ekyo kiri mu Africa either entebe ogituwala mu mirembe oba kipindalo n'ogera ku makya ogaba kati giveeko naye okutwala entebe kipindalo it costs so many things okera ku makya n'ogamba Museveni kati okutwala enkyagi twagala ntebe live examples muzirabyeko bahusi ni mubaraka kenye bwatutemu nga bintu bya nkyagi kibaita okutwala omuntu enkyagi omugyeko entebe muganda wange wabawo okulya n'okkomba esowaani bingi ebisobola okufa kati ekyo process sinyangu wano ekyadi wano Idrisi Dibe baamuyiribiza obulamu bwa muntu mulamba bwagenze si bwe yekka bangi abagenda okafiiramu fact okutwala entebe ya abakampuni bayekera ba fact okutwala entebe ekyagi nga bagamba nti baagala kujjako oyo omutabani muganda wange muligenda okuwulira nti abantu 10 baafiira mu bracket yeyo Fata Al-Sisi okutwala entebe ye Libya ebengazi wano mwetemanyi kikopo musajja kyakubye nenda katana bakuwamba government but we are 9 years down the road emuli tokutabutendiza e Syria
Oyo musajja wa Syria yani linyali lingenze livuddeko ne mutwe. Abasajja bakubye musajja wa Syria for the last 10 years. Leo muliga tava ku ntebe. Bamuita Assad ndoza. Kati otunulira bye bintu nti people who fight okutwala ntebe. Nga basazeyo bagirwani bibi. Balwana nga sibya kusaga tebanyumya ko binyumye. It takes resources insente n'obulamu bw'abantu. Ogeno kumazo kuwa mbentepe, ngojiye mbumbi na mbumbi wa sente. So, people who believe in Bobi Wine, you should keep believing in him. By all means, yeye ya mani vya teka teka zenu, mbumbi na kusika na mbumbi wa rinu. Hava mkendiza, he will take it. He will take it. Buhariba wa kebe mmaja. Ahareji wa ganyo, he will take it. So, kati Bobi Wine, na wa sigate, Boba gambanti, okulele bakuzize, bakuzize tebasobola kugenda kubera mu bulayiro na koti ze statement ya Mugisha Muntu ya gameti we thank them for inviting us for President Museveni's swearing in but I can't go to celebrate impunity manipulation deception lies and cheating ebibigambo bikao byona bitegeze kintu almost kimu mubigatagatagata kunyigirizibwa kwa abantu omukulu no Mugisha Muntu yogede Ebigo bino bya musajja munnamagye. Kokwera kuli wa 12 mu bila bibira mubanga oze sukoi ziyitamu nga bezi swanta bezi walabana. That is it, zibwa sumanwa.